abaana bano abazannya babayita bani comedy ba comedians comedy mabego mwaka ndowooza guli gumu oba ebiri nalabako omuvubuka gwe bayita Mariachi si musiraamu ng'azannyira ku musiraamu mu comedy waabwe okusesa abantu bagiyitanga comedy store nebabeera eyo ng'azannyira ku musiraamu nzijukira Sheikh Nuhu batte y'omu kubanga ati muganda wange obusiraamu buveeko toddamu tuyambe owa busiraamu ekitiibwa nalabako omuvubuka oyo ng'ali ku masijidi ekibuli ng'azze okusinkana Sheikh Nuhu batte okwetonda ku mbeera gy'abadde azannyira ku busiraamu si musiraamu naye waliwo abavubuka bano basiraamu babiri simabanyi bamanyita Reini ne Maulana era nabo bakola omulimu gwe gumu ng'omu ku bavubuka bano Allah abaluŋŋamye nanga nuŋŋamye ng'atuuzizza abakyala beebikkiridde obukaaya ng'alina webaabadde ekisenge tekiriiko pulasita ng'ataddeko olubaawo awandiika amateeka gano mugakwate tewaddayo okusangibwa ng'omuntu nina ekisanja gy'ali n'agamba nti ali mu nsonga mubiwulidde baajati teeka eryokubiri tewaddayo omuntu yenna okwambala akaleega wano mateeka agafuga bahaji nebajati amateeka agafuga bahaji obulenga mbuweze wano amabeere gammwe gateekwa kubanga gayimiridde era bwe mmaliriza wano mwenna obulenga wano mateeka agafuga bahaji nebahajati tewaddayo omuntu okwambala nnika wano nga wendi njagala buli omu obeere ng'otambula ng'otekena obutuuliro bwo nga buzannya nze ndabe era bwe mmaliriza obunnika bwammwe mbwagala wano nebasindika ku YouTube nebasindika mizannyo gyabwe abantu bye baviewinga bwe baseka okkirizibwa kugwa bbeere wano tewali kujonsa ebbeere lya muntu ogwo lya Haji n'ogwa ebbeere yo talaka nekakutaana buli lwe nditukako lirina kuba lya ttutu ebbeere eyo lirina kuba lya ttutu nemmala ndisanga nga terifumita nga terifumita namba bbiri gwe nga terifumita eyo talaka ago mateeka gafuga bahaji bino biki bino biki bana abaana basiraamu tebamanyi biki bino byemuzannya ku busiraamu omu kubo yasomera ku biraabi naye tiyabaddemu bino ono yabaddemu yekka baali badde bakola ki basobola okukolayo ebiweesa ekitiibwa obusiraamu bwebaba babirina ebiweesa ekitiibwa obusiraamu byebabakolanjasooke tudisirigaadinge bino nti byo bifu allahumusta ekisooka tebiri mu nsa abiwulira ayinza okutwanaga nti abasiraamu bwebatba behaving kino kyekifaananyi kyobusiraamu bwebuti abasiraamu bwetufaanana allah yabagamba ti la ta'tadhiru kad kafartum bada imanikum bino bifulumya omuntu mubusiraamu bwabategendereza temutunakuwaza oba oliawo muyinza okubanga musanyusa abatali basiraamu kuba okujjako atali musiraamu akulu okujjako atali musiraamu yayinza okusanyukira ebintu ebifaanako bwe biti antuli mu lockdown ng'alaba obusiraamu bukakkanizibbwa nga butyoboddwa buteekebwako ekifaananyi ekibi yayinza okusanyukira ebifaanako bwe biti naye ng'oli musiraamu wallahi biro tebiri mu nsa وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون